Welcome BBS Telefine akori mukono gafana wosiza kubera nga to tulaba mwebale nnyo mwebale ddala abakozi okola mulimo ki gonna gwokola kasoba ng'ogujja mu ssente tugamba ekyo so kubera nga to kyeyagalya mu ngeri ekyasiza okubeera yakabi nga woyagala kubanga awookolera osobola okubeera ng'ate ojja akasente program ebifa mu katale mande lwakubiri lwakusatu n'olwokuna n'olwokutaano essaawa zibeera mwenda buli lunaku nga tukutuusaako abantu gye bakolera emirimu gyabwe tali mu bulabye bungi bwe tubaddemuko twagamba tujja kunoonyeza buli katale tukulagirira ebintu gy'osobola okuba ng'obijja abantu bane okulekerawo okutangangaeyo ga nti ate kino kya ssente bwe jangu weerabireko tukutuusiza ddala mu butale obwenja n'omanya ebbeeyi y'ebintu tetuli balala tutambula n'ebikoe gyafe aba centenary bank baga nti yeeyo banka y'omuntu wa bulijjo enkola ya ssente agenti bw'omala okuweza ssente zo ng'ozijja embino ng'otwala waliko mulirano ewa neibawo ng'ogula ebintu byo osobola n'okujja no kasitoma anonye entamu ng'eyo anonye ekisena sukaali anonye rusaniya anonye ekibikka ku ntamu ssente n'azikuwa ng'akozesa enkola eya ssente mobile n'ozifuna ku ssimu yo n'omuwa ekyo kyazza okugula ayinza okuba anonye mulawo eri abawuulu ng'oyinza okuba oyagala obuntu nga buno omayaka kati buno bwa sayizi za njawulo noteeka kano kabikako kunva kati kano kabika kumata kano ne kabika akano ke kabika kunva kubanga ze zibe entono kano ne kabika kumata kano ne kabika kumakoloni okitegedde ngokose enkola eya ssente mobile kyali waffe naawe osokubeera nga atotula njaga kwebaza bwe naatulaba nga musinziira mitala wa mayanja tulina mikwano gyaffe abali mu buwarabu tulina mikwano gyaffe abali mu US tulina mikwano gyaffe abali mu UK nga mugamba BBS Telefine yeyoka kale my name is Departo Kateregga the microphone gulu atokulaba nga tukutambuza mu ngeri ekyasinza okubeera ey'omulembe tuli mu katale ka Ssaabasajja Kabaka akabaweesi buli kiweese osobola kukisanga wano oyagala ntamu oyagala kijiiko oyagala binika mwe bamaama baga nti ekibinika tekiva ku kyoto osobola okujja n'okisanga eno oyagala bokisi ewoomya enva osobola kugisanga eno oyagala jjaalo kano ke katale w'osobola okubeera ng'obisanga oyagala kisena sukaali ye kisena sukaali kiriwa sina sukaali kiriwa oyaga bino mwe abaamaduuka kano ke katale gye mugula bino kino nkimaze oyaga kano kaaki eno bokisi y'abeemasaka efumba ebijanjaalo oginoonya bulijjo waginoonya togiraba osobola kuba nga togisanga eno kiki kyo sinayogerako buno bwaki otandiseewo migaati Departo company of bread wano zino bwa keeke ng'ojjanga obusanga ate eno ekeeke y'ebitaano obulabye keeke ogisanga erimu amadaaladaala tomanyi kyebitegeeza kale kano ke katale mwe tuli olwaleero bagenda kuba batubuulira abantu bakyago sebera wano maama eno paasi oba yabawuulu naye ku masanyalaze agajjudde ensi eno abantu abaana bakyagolola sipiidi omuwulu ng'agendawo kasitoovu oba kasigiri ng'ayisaako sipiidi ng'adduka kati eno epaasi ya ssente mmeka eyo eno ya mutwalo gumu n'ekitundu gwokka omutwalo gumu n'ekitundu gwokka naye ndowooza zino bamukyalo we basinga ozikozesa naye nno gaatuuka mangi naye n'aba wano bagakozesa esinga kolagenda gagenda nga gagenze ogambye egolola etya oteekako sitoovu waawali omuliro wonna oba sigiri oteekako mangu tejja n'omukka oguyinza okwonoona engoye oyisaako wali katono kabulangiti wano n'otwala ogambye eno yagumu meka kitundu kyokka gumu kitundu waliwo bino bijiiko ezisena enva eno nneneko supu ereeta awerako eno ntonotono kalwaki mukolayo zino n'olaba nga waliwo sayizi enene waliwo sayizi entono kandi waliwo famire enene n'entonotono katinga abawuulu modolo eno abavubuka batwala kino ekitonotono omulimu guno maama bino obisuubula oba obyekolera tukola n'okusuubula kuba ayitemu zino nyingi tosobola zikola zimalayo tusuubulamu n'okolamu bwe tutyo ogumazeemu bbanga ky'omulimu gyo mingi kwokuba kakati biki by'ogufunyeemu nga ggwe ebyabaweesa te kino kiki koka donati kasala donati atulaba omulungi kwegamba ebintu obisanga eno ayagala okutandika okukola donati akram mugana akram matovu smolo masavu okalabye oyagala kukola donats oyagala kutandikawo bekare kampany biibino kano ke kakola donati kano ke kateekamu omutuli
mudonati katugende ko ne kusafuria nene atulage atulage ku BBS telefine twagala okwebaza abatulabanga musubinga live ku www.bbstv.tg twagala okwebaza abatulabanga mutsinzira ku Facebook tuli live twagala okwebaza ne Centenary Bank abatuteeka mu sente wano kati wetuli soko mbulire kati njawulo cheri wakati wene ntamu neno anti eno nene bunene era tujukola mabati agafe wano nice gafe tugajja bujja China ago wega tyo modoleri kati omuntu ayagala entamu eno aina kuba na sente nga mmeka eruwa waliwo kati waliwe kati waliweyo eyo fumba kila atano Nezikola kumikolo. Kumikolo na masomero. Naba hoteli enene. Batwala zino. Aizo. Kati enerimu sente meka. Yerimu mitwalo nkaga. Enenta mwemu. Naye nzito. Nene nzito. Kati eno. Eno naye mwemu jikola. Yo shumuko. Ono shumuko. Musubula mune muleta mune zabalala. Waluwa janga sente ntono tono. Nagamba kantu waleke ni yaka sente akatono tono. Kati ate eno. Eyo ya fefe tujikola. Kene limu sente meka. Eyo mitwala abiri. Emu. Emu. Omulimu guno wakusala wati waguyingira mu mama. Owange kutetenkanya bulamu. Kutetenkanya bulamu. Naye kirungi kyago tegusala. Tegusala. Ekyuma tekivunda. Ekyuma tekivunda. Otogula nga kisigalawo ng'enkyantu. Pako oli wanajira nagula. Ate leo bwentunda kajalo nga koguzeeko ate nkyo olina jja nagula kikalayi. Ate olina jja nagula Bwechi tuyo, kasafu kanyama. Kati njagala okuba okwe kubire nduru. Oiteba customer bonna gye bali, obabulire wokolera, abamasomero, bano bansika chipusi, bano ba hoteli, obagambe bajje bakugureke ebintu obiina n'amasigiri. Nkoola abamasomero mwenna gye muli. Nsokedde ku Madamu Rebecca Kajans Progressive. Nze nsupplyingayo. Eyo nze nsupplyingayo. Kakati nemba koola bonna luzira primary school gundi SS nabonna bakoledde ku mirimu kwegamba bangi benkoledde ku mirimu St Paul wanolweza nabo mbakoledde ku mirimu mujje emirimu gino tujikola mu bungi ddala ate tubaweereza obulungi obw'ekitalo mu ssente ensaamusaamu ebbeeyi ebeera ya kutegeeragana bw'ogira we tutambulira oluusi tulina matiriyo eziri mu ssente entonotono tulina matiriyo eziri mu ssente nnyingi era matiriyo zino tuzeetuusiza okuva e China amina tumira ku mwami oyo mwami nedda wamugoba awo teri mukazi akola mu katale atagoba musajja okujjako ntumira abaana bange naye bino eby'abaami eyabaami wagoba embwa mpozi bana abaami abazukulu abobokka naye oli wagoba welcome BBS telefine now nawe sokubera nga totulaba twagala kubuuzako na tamugeri enjawulo oli otya kyali waffe oli otya mukwano gwaffe this is the fabulous show ebifa mu katale program Ssaabasajja we bali obalaba nga batambuza bano bonna ba customer bali kubanga ate bagula ebintu kale twongera okutambuza ate obulamu kubeera nga tubutambuza mu ngeri ekyasuza okubeera eyakabi okulaba nga ate embeera tugitereeza gano masigiri nga bwe tukugambye nti kano ke katale k'abaweesa waliwo esigiri mwe banjo kya nnyama banjo kya bansiika chipsi bansiika sosagi batufumba mikolo amasigiri gye gali eno akatale k'abaweesa buli agala ekiweesa sebwa osoko kubanga ate mugana fe ojja nojira kati ateno wali yochi mwa eriwa eno sitowa atenga yo tukolera yo mukolera wo chi wano ntamu masigere standi za tanga twakole mimi jama enyo wano mu covid 19 mutanga we mola abo standi tanka bwawe sebwanga wale rabwe mubwe obola bawo Akwate batu kate batu baza ne emirimu ejo twatwa ya dalo bulambo awo ntwa bukumira dalo Choko kubira government omulanga ebebaze era kubira government omulanga etwebaze watekere ko dalo sira ko mulimu guno gulimu abantu banji mulimu abantu abatasumira ko dalo mulimu na abayivu dalo na abayivu dalo dalo kutuba lyo kuba ba ministro ba president nozo wetu ina eri abaweesa nga bali badde basobola okwera ba minister ba minister leba president we bali waneno Wuliwo muweesa nga yete yafuna musagu watu kamusomero nga atakole ekintu ekyamagezi ekyegomano oyo yeta kiki muyivu na ye kizuja tusanga nti tuwa bwa mukisa kulirizibwa wabula tulina abakula nti batutegeerera tutuka maaso batukuba enkokola gwe n'otuuka mu ministry atugezo bange ya labor agenda n'otawa wa mwechi mukisa nenga tulina abavubuka bangi kalwayo gavumenti eri kukyebayita
eno program pya je batandise paisi modo ne ate fe tetuteredwa muyaddo omukisano ogutya n'ogumu naye nga sente ziyo balowooza nti ki omulimi naye ngaomulimi fa bakola gunja eri efukirira kani efukirira enyaanya efukirira ki kuyamba mu kulima emboga abalunzi b'enjuki wano wano ebanona ebintu ebitukola ebiwakula enjuki owulira naye tetuweebwa mukisa nakola ki nakufiibwako kale ekintu ekyo kikola ki kituluma nefa kino wetuli olwaleero Injao hizo utatusanga o, uwensonga. Tetu imide kuchapa cha mtu ya kwa lachi, tetu manyo. Hatu ya mwizi inti ya guze, uli ya guze. Uwebasenda, uwebasenda. Uwebatukolachi, uwebatunyiga. Kati ingo jeko kusomoze woko, kwango kutukulide, kuli mu government okusinga. Kati mwe kusomoze wachipe muina mumurimo guno. Ngo jeko kwa, etaka siria fe, government tetufudeko, kusomoze wacho kuli mumurimo guno. Kusomoze woko kuli mumurimo guno, ebeye mtipetukoze saa, yote cha hariko control. Lero jane nkulamu ile sigiri katugezo venta Gendo kudanga denta muu ya rinye mitwaro kumi. Uli ache gamba. Urumu na mpito mubi. Nenga nage nange jenjo urumu wa mabati. Nga mkampu ninga uila zidoshi. Zishumu kezutu waku mabati. Kwa nungeza na gana makade. Ima tewicha ina control ya price. Kufaya sija kulimbe. Sazi nosora muze sigiri yeyo. Mitwaro tano wabiri. Chane gamba njagari mitwaro tano wa milioni. Ule nsonga. Nange simanyi beichi. Neparu urabichi. Bintu uya. Kakati kuna umulimo ugumazemu banga chi? Banga liye ngumazemu ya kugamu uvayi nazari wakumuli mguwari kwa jajangi. Mkuli dewa no, uemfunyene digulie makerere, ya denasoma ilayena guno guwegunda bido tuta uemkorachi. Wasoma bichi? Ndimu social sciences, na kejari nga mjenda, ya psychology. Ne weka ngo liye no? Seka nga weka nzi, kubacha echi neta chika katako kuhomu higirizi. Katika ba customer, ubabuli ya wosangi kwa, ubabuli ya biotunda, bajiba kuwagire. Amanya gange nze mu birufa hizo muziku wa marumiro sangi wakafule mu kasarodi nkole ntamu ebyoto bya masomero ngenambe yange eri 0742 kaga munana abiri mwemu abiri musatu gidemu 0742 kaga munana abiri mwemu abiri musatu jeba kuwagire ajeba tuwagire tebawagira nze baba be wagide ne banange kubange abiri tukole wa mikono kuwagira nsi yafe Tukola bintu byaffe tekuli kyo kiva chino bachi wala tufuna yo matiyo fe tukola mwe chino nacho okola chi kyo kyo ba weta ze bwa birufa hizo kwa marumiri na magoma mu birufa hizo bwate bwa game gara ya timu katale ka Ssaabasajja Kabaka akebiwese abasajjo balaba bali bize bakola mabinika abasajjo bali bize bakola masigiri bize bakola obuma nga buno mwe musanga buma ku hoteli ngona bengalo wale wali sabuni nyotamanya wawe biva mu katale ka Ssaabasajja Kabaka mu kisonyeno je baweseza abantu je bali bayitirivu dala bakolera dala emirimo ku BBS telefoni na kolim garange program ewagidwa Centenary Bank abagante enkola ya sente mobile nunji nyo abagante enkola ya sent agent nunji nyo atene enkola ya sente visa card ozenga wano sente ziletere ku kuchi sente ziletere akukadi omusajja omwe wano sente ziletere kusimu ngokoyisa enkola eri ya sent mobile omusajja aberenga atakufaako wali wano muganda wange oliotya oli bulungi ngoli munyika avu naku chichi wali Tewale. Situle muku kudobozi ngazi. Tewale tu. Elwe naku zino manyo buwapo buwebole sobu zi. Ateka katikiro Charles Peter Mayiga owechi tiwa. Yatuga tulekerao kwe kubagiza. Bane mulekerao kwe kubagiza. Mbizimu tutambule na yo paka lwe tunawangula. Tomu uliriza. Tomu uliriza dobozi ya katikiro. Maulega fwa Ageesigika. Elandi uliriza. Yatuga tulekerao kona chie. Kukwe kubagize katisagala we kubagize sanyukira mwecho choyina choko jetu labe atobula mbo tunzo kubanga atetu butambuza hee uyino kubera musanyo atichino chichi ya rabbi banna kava yachi ya ntamu ntamu saizi chi ntamu tujita inchi kumi wa satu egenda mwe vidomra vya maze makumi ya habiri mbitano Eyo kati eno kwebika. Eba sente ya sente nga mmeka. Ufewa ntujisubuza emitwaro chinana mwetano. Abantu emusubuza entamu zino basinga kuvaawo. Abamu bava Mbarara, ne bava Masaka, ne bava Fort Portal, ne bava Hoima. Kati gw'oli musubuzi oba bino obyekolera. Ufeze bino tubi ngula mabati. Nimpa abaana ne babinkolera.
Nimbiteka kuduka lyangu. Katusoko tuyitiremu. Omulimo guno kyetaagisa omuntu w'abayagala okuguyingiramu ogwentamu baziweese bazimuleetere kimwetaagisa sente mmeka okutandika business eno eyentamu. Business kyetaagisa sente nga ezitasuka katugole nti bw'oba oyagala kukola ekintu ekyamaanyi ekivaayo amangu. Olina okuba n'emiliyoni zo nga 10. Ati totumalamu tunula wali mu kamera okyogeremu olina okuba n'emiliyoni mmeka nga 10 okulaba nti olina omulimu ng'ogubaddewo nga zino bwe zigenze osobola okukwata entamu ezo n'ofunira omuntu omulala ng'omuwola bwozi n'atwala n'atunda n'akuleetera sente. Ebiramu okuba nti n'ogenda kukola nga tosabirawo sente n'okola n'osindikako emasaka ewaffe n'owaako omuntu n'agamba nze nkolera Hoima, nkolera Fort, nkolera Jinja. N'omwana agenda n'atunda n'akuweereza sente. Nga bw'aleeta nga bw'omwongera endala nga bw'aleeta nga tebasobola kunyaga. Kisinziira embeera gye muba musinkanyemu ne muno engeri gye mukwataganyemu. Biki by'okoze mulimu guno okuba lwagutandika? Ebintu bye nkoze mulimu guno mwebiri mpereddemu abaana bange basomye. Abakazi oyina basatu? Omukazi ndi n'omu. Ali akyali omu. Omukazi ndi n'omu, abaana basomye. Okay, batambuddeko bagenze ebweru naye batandise okunoonya sente ebweru. Naye nga zivudde muno. Era ziva mu bintu bino bye tukola bino. Kubanga bakasitoma obabuulire. Tubikolera abamakomera abajja wano babisanga wano. Kubanga tulinawo materials anjawulo. Kati materials. Atulabe omulungi ku BBS Telefine nga twagambye tuzze mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ak'ebiweese. Materials anjawulo. Bwenu. Kubanga oyo tumuyita stainless, ono tumuyita aluminium. Ono stainless? Mwoche mwoche. Ne gas. Ate ono? Ono aluminium tuzinga buzinze na nyondo. Kukuba kukubi ne tuzinga ne nyondo, nebeera ng'entamu ng'efuluma. Tesobola kufaanagana neno. Aye ne bei za njawulo, eri essaawa eno girunda miliyoni emitwalo nkaaga. Atulaba omulungi eriyo entamu ey'emiliyoni emu mu emitwalo enkaaga. Yene ya stainless. Omukulu jagambye kati eno ya sente meka? Kati eno yomba nkisuubuza emitwalo 85. Kati ate bw'oba otunda butunzi nga tosuubuza? Anti kati kubanga nze oli mpozi kizibu okuba nga nze nga ntunda nsobola ogitunda akakadde. Akakadde? Ng'oli aze nga si ne bakampa ng'oli si yakumusuubuza nga mutunze butunzi muntu mulala nga azze bwe. Olaba kasitoma nkusibule? Kati bakasitoma mbawo omulala nga nze federo no kafumbe mukasa. Buli aneetaaga nga wendi wano nkolerawo entamu bulijjo weetaaga yonna oba ya ssomero oba ya bano abakola ebibiina abatunda emmere abafumba emmere mu babayita batya bano mawoteeri awoteeri waliwo nabano abatuweereza emmere ku mbaga ne batufumbira kataringi bonna abo nga bajje batusanga wano mu kisenyi we tukolera ebintu bino mukuliro tolina simu gibawe essimu njiina essimu yange eri 0772 59 59 94 ndina neyatero eri 0701 59 94 nsangibwa wano soko ngambira abantu bakozesa nnyo bank ya Centenary Bank. Centenary Bank ye bank yonka na DFCU. Tugamba Centenary Bank yeriko. Centenary Bank yokka gy'osobola okubeera ng'ate muganange owettanira beera ng'ate okozesa enkola ya Cent Mobile, beera ng'okozesa enkola ya Cent Visa, ate okozesa n'enkola ya Cent Agent. Totuula na sente. Bamaze okugulako entamu ya kadde kamu emitwalo nkaaga, sente zitwale wa agent, sente oziterekewaawo ate olabe obulamu nga bukyuka. Njagala kumaliriza mu ddakiika ntono nnyo ate ka nkutwaleko ne wano nkulambuzeeko bulambuza olabe abasajja bwe bali bize, olabe abasajja bwe bali mukole emirimo, olabe abasajja engeri gye bakwasaganyamu ekintu. Nze Departo Kateregga the microphone gulu buno bwe bwakasasiro. Musanga ku masomero, musanga bwe basuula mu kasasiro, musanga mu compounds ennungi ez'abagagga ngaffe, osanga omuntu we tusuula kasasiro, obuntu buno nabo babuweesezza eno mu kisenyi mu katale k'abaweesa. Oshegedde muganange osobola okubeera ng'atojja bibi n'ebintu ebifaanaganako nga bwe biti. Osobola okujja ate n'obeera nga era obinoonya. Njagala okwebazaako ku bantu abagamba nti bannange eno programu tulina okubeera nga tujja kubanga tuteekamu obuyiiya tukunoonyeza buli kimu gy'osobola okubeera ng'atokisanga.
buli katale jekali joso kwenga to tambuzo bulamu mugere kya zokubere yakagere kya zokwe yo mulembe abasajja je bali obaka nakola kachi wali wako kali mukola abasajja je bali bayine nyondo zaabwe sigana kusinga ko nyo wanu baganda bange anjagala okubagaliza ebirunje ebyerere yenze Departo Kateregga the microphone gulu mbadde ne mgana nga azizi ku kamera ne mgana Francis atuvuze Stephen Sidezeli mu studio my boss Solomon Walgembe na buli omu alabo client ate programs zotso kubanga tujitambuza mu kyaso zokubere yakabi Centenary Bank enkola satu nzigambye that is sent agent sent mobile ne sent visa card chuso bulamu bwo ngokose bintu ifana kato kongebyo ngotambula ne Centenary Bank program ifa mukatale but we don't na kule pako na kuja kwera luancha a very good afternoon. Ebifo mukatale bikutusibwako banafu aba Rexba KCCA Centenary Bank